Kikakata ku baana b'oyo eyatya Mukama, Mukama n'amuwa obuvumu, Mukama n'amugumya omwoyo, n'atuusa famire waggulu weetaali weetalootanga nako. Naye okusigalayo ng'abaana abaddawo n'abazzukulu kuba kunyweza nsigo. Katonda gye yateeka mu kitammwe oba mu maama mmwe, nammwe ne muginyweza. Kitammwe oba maama mmwe ensigo gye yabasigira ne muginyweza. E, nyina omwami omu maneja sirimwerabira yanga nti byonna byenkola ndowooza ku maama. Yaŋŋamba nti ensi tekungulwa, mbasomeseza naye mugende mulyeze mukoleredde zokka, tokumpanya, tobuzaabuza, kubanga ojja kubuzaabuza leero ofe ekiro nga ne bewabuzaabuliza bakoze transfer babitaddeyo, toliddeeko naye byebikutute mu geyeena, oba byewabuzaabuliza wabirabyeko naye tebina bwe bikugasiriza. So maama bwe yabakuza ababulira mutye Mukama, mutye nnyo obwavu naye mutye nnyo Mukama.